Amasomero agagaddwa okumala akaseera olunaku lw'eggulo kwabaddeko byabakoola, Kakoni Wisdom, Mukondo, saako Bukere Primary ne Secondary. Kitegerekese nti olwaleero amasomero gano gagguddewo naye ng'abayizi batono ddala olw'okutya. Hussein Mwesige atwala ebyenjigiriza mu disitulikiti ey'Ekyegeegwa akakasizza amasomero gano okuggalawo olunaku lw'eggulo. Ngabe ebyokwerinda district local government ne office ya prime minister UNHCR twakanyiza bwennambiro nti tusobole okuggalawo amasomero gano leero, kubanga bwe bibaddewo abaana n'abazadde ne beeraliikirira nnyo. Wabula ono ebyabayeekera mu kitundu kino abisambaze. Embeera nzikakkamu, tewali kikolwa kyonna kya buyeekera. Ono omwana yabadde refugee era yakozesezza eddalu okwogera bino, newankubadde nti mu region oba mu ggwanga mu bitundu ebimu naddala Rwenzori mulimu insecurity, naye tetwagala ekintu kino bakikozese okulemesa abaana okusoma. Olwaleero wabaddewo ensisinkano y'abazadde, abasomesa ko n'ab'ebyokwerinda okusobola okukubaganya ebirowoozo ku nsonga z'ebyokwerinda. Bo abazadde balagiddwa okuweereza abaana ku ssomero mu kifo ky'obakuumira ewaka. Nkubiriza abazadde okukomyawo abaana ku masomero era n'abaana bennyini, njagala babeere bakakkamu, abasomesa baffe n'ebitongole byonna bye tukola nabyo. Omukulu w'essomero olugambo luno gye lwatandikidde ku ssomero lya byabakoola atubuulidde nti omuyizi yabitandise mu ngeri ya kusaaga. So amakulu gano gairukire bwangu muno, nigagamba ngu headmaster bamuyisire n'abeegi babiri babayisire. Amakuru ago bugahikire mu masomero aganya kutuherire nka Mukondo, nka Kakoni, nka Suweso na Gandi, tutungira amasimu ga speed agakutuoleka ngo n'abaana bayirukire mu masomero mbarugamo. Kyokka abazadde batidde nnyo ne bagamba tebagenda kuza abaana ku ssomero mpaka abakulembeze baffe nga bazinga batuwulire kiki ekigenda mu maaso nga gavumenti. So n'abazadde ffe twebaka saawa bbiri, teri muntu wenna kukola ky'okutambula. RDC w'Ekyegeegwa Monica Karungi gwe twogedde naye ku ssimu asabye abazadde obutakuumira abaana waka kubanga teri bayeekera mu kitundu kino. Sabiiti ewedde Pulezidenti Museveni bwe yali ayogerako eri eggwanga yagaana abakulembeze mu bitundu okuteekawo kafyu okutangira abantu okweyagalira mu nsi yaabwe. David Bukenya, NTV.